Sabasajja Kabaka n'akakiiko ke nga kabanja ebintu bya Buganda. Terwali utyonga ebintu bino biddizibwayo. Nga batuwaako ebyapa by'ettaka. Naye ebyapa bino kuliko ebyabika bya Baganda, kuliko oli olulangira omuli abalangira n'abambejja, okuli amasaza, okuli n'amataka g'abantu famire sekinomu ezaali zibadde kombo eziri mu Buganda ez'amaanyi. Ebyapa bino kuliko batuwa, munnange buli kika kyalina okuddizibwa ettaka lyakyo na buli kintu kyonna ekyali mu bintu ebyo. Wasanya nga akwata kabinja kakaba ya yemengo omunde Buganda Land Board kyebakola nga baddamu nga baddiza ebyapa ebyo byose lutabasa mutano wakale kyese babimuddiza na kibagamba nga baddamu nga babimuddiza mu nkukutu kyovula nti ettaka lya Buganda litundiddwa teri muntu anyega twali tulibusa nga zireeta omuvubuka embula kalevu Hamu Hamis Kiggundu nga jja kinnambuka nga kimezezza okw'omusana nti munnange nno ettaka ly'ekigo ettaka lino lyange ndiinako obwannannyini era sigenda kukkiriza programu zigende mumma kati mukulu Hamu Kiggundu omusajja eyiita Omuganda ku myaka 34 gy'olina ettaka ly'ekigo libaddewo emyaka okuva mubwesedde bw'emyaka nga gw'okyalina kajina n'ekitawo tanaloza kukwana nyoko n'ejjajja tanaloza kukwana jjajjaawo kwenoga nti ettaka olinako ekyapa olina mukulu ebye muku byapa iyo seribiyaza nabikwasa mayiga mayiga na mamana nabimuguza njagala kuga muvubuka gwe nga toyagala kufuna kikolimo bazukulubo n'abaana wafune kikolimo njagala n'obuwobefu nga tonda agenda mu koti gye wepankira kuba tukumayiro kama uyo seto basira mutano wakalekezi wepone mu pozi kanyiro pama njagala oddire ebigambo byo bijje ku media era ne wayogedde byo nobisanyize ettaka lyoyogerako lisingane jjajja obukulu njagala oveyo kubanga bwe tuba tugula ettaka tubeerako omuntu atunze n'aguze twagala kulaba ku ndagaano ani yakuguza ddi ettaka eryo gavumenti yali eririna nga kuliko essibiro ly'abasibe kye tuyita ekkomera oba kye tuyita prison mu luzungu lye tuyita Kigo prison. Kigo prison bw'evaako n'esenguka ettaka lino lyaddizibwa Buganda era yensonga lwaki Mayiga yasalo okujjukujju ne babbi banne ne bateekako program oba project ez'okuzimba amayumba ako omumwe yakolera n'atandika okubanga ebyapa bimu bitunda mpolampola naawe kejini bakuwera ebyapa bino weebuzaabuza njagala ovayo provinge ensi oba Buganda nti bukyamu oleete endagaano omuntu yakuguza ddi yakuguza kyenkana ki era ettaka lino lyajjawa kubanga ettaka lino lirimu lyokaanya ettaka lino lya famiry ya Ssekabaka Daudi Chwa lirimu ku ttaka famiry ya Ssekabaka Daudi Chwa yeekaayanira kati gwe omukopi nganze eyajjira kuluuma otandika otya okuwabira obwakabaka bwa Buganda owalera Ssaabasajja Kabaka nga tulaze endagaano kubanga ebyapa byonna byemulaga byonna biri forged Mayiga n'asirika n'agawumbira kubanga omuzannyo agumanyi kino kyerekera mu vidiyo nakola ku Sande Mayiga bwe yakiita empologoma egende ku ssomo lya Hamu ery'ensangi bwamala n'asikiriza Ssaabasajja Kabaka n'amuyita babaga n'akwata ettaka ly'omu kisenyi ne bazimba ka KDB eya Mayiga n'eya Hamu kekakodyo ke bakoze ke kamu naye nga jjukira ebintu bya Hamu byonna bintu bino ya byani bibeere bya Muhoozi Kanyirugaba kye yakoze ku ttaka lino ne balikwata ettaka lyaki ettaka lya Kigo ne balikwata ne bateekako nibatekake envumbo nti ettaka lyokumi ettaka myaka girinako ne famire ziririnako obuyinza Hamu beera musajja mukulu alina amagezi eno gavumenti gy'osavinga olwaleero enkya egenda nga nenda bugisimufungize twagala olaga Obuganda endagaano ani yakuguza kubanga ne mu kkooti bajja kubuuza the done title doesn't matter but we need the sale agreement or the buyers agreement yo nga tonnagiraga ebyapa byolaga ebyekajansi town council byonna bifojinge ebyapa byolaga ebiwakiso byonna bifojinge kubanga abantu bonna abaliko ba state mafias tukimanyi nti n'ebyapa ekiro kusamukaga bisobola okufuluma mukulu twagala endagaano gye wagulirako ettaka eryo kubanga mateeka nga tonnakola kyapa wabeerawo endagaano yankuguzizza n'entunze ani yakuguza endagaano yantunze n'enkuguzizza yali luddawa kati nno kino bwe kyalabise mu mawulire Mayiga n'afuna obusungu n'ennyiike okulanga tumuguddemu kye kyamuzimbiza n'atumbiranga bawuni gye bapisemu omukka era ne kimuteekamu akasajja n'asobola okuba ne mukubukolo teyalabise badde bapulaninga ki olunaku lwabadde lwajjo ku druni zange ez'enkizo wasanya kalo Charles Peter Mayiga Felix Kulaije Yoseti Bahabura tabase mutano wakalekeze Charles Peter Mayiga mwarumbye empologoma mu kigango kyayo ku ssaawa 7 okutuuka ku ssaawa 9 ez'ekiro
mwajide mu motoka za bulijjo eza buyonjo mwade muroza obuganda bwebasse obabatu bwebasse wasanyo jawo buyinza obulumba omutanda ku saa musanvu munana mwenda ne mulumba mu kigango kye ngerekya abatutte nsonga za ttaka ez'ekigo n'ensonga ez'okuba nti obwakatikkiro waabo kujja kudda n'obulemerako era buli muntu takyakuwa kitiibwa wasanyo adono naki mu kigango wadono naki mu lugo lw'empologoma ku ssaawa okuva ku musanvu munana mwenda ne Yosefi bahabula tabasira mutanu wa Karekezi Felix Kulaije ne mulumba empologoma essaawa zino tetumanyi kyo kiriko Ssaabasajja Kabaka tetumanyi kyonna kyabaddewo naye okusinziira ku sources zange ne inside information gyenfuna ensonga ze mwataddeko essira mwagala kujjawo Ssaabasajja Kabaka kubanga kisooka abambo wabonna n'abaali bamuwoleza mu lubiri tebakyaliyo mu abagoba abagalagala bonna badde bamukuuma bonna mu abagobye tekukyali majje giga ku Ssaabasajja Kabaka ekitali mu buwangwa ekitakkirizibwa wotogerere essaawa zino n'omujyasaatula mu mugongo gw'empologoma takkirizibwa kubanga Ssaabasajja Kabaka tateekebwa kuba nti alina omuntu atali wannono amutuula mu mugongo kubanga basajja bakulu musula mwegadanga mu bugeri wojjolo empitambi oba busoyo muleta ku Ssaabasajja Kabaka kikyamu olw'okuba nti Mayiga naye brain za monke ate ndowooza olw'okuba nti musajja munyarwanda kimuleetera okulowooza nti bw'anaateeka ow'amagye mabega ne batandika okulaba ebiwandiiko bya Ssaabasajja oba yazze n'ebiwandiiko ebyekya byagenda okusoma basobole okubimuggyako basobole n'omugaana okwogera mukyetegereze bulungi nnyo waabeerangayo omusajja enjasabiggu omugoggofu eyayimiriranga mu maaso eyayimiriranga mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka okumukuuma omuvubuka oyo baamuggyawo tebakyakkiriza dde abagalagala okutuula ku sayidi zombi ogwa kkono n'ogwa jjo okuliraana Ssaabasajja baabiggyawo kubanga kibapulaaninga okukola baali bateeseteese obutwa omwezi oguwedde mission n'enjikuba ne bateekateeka accident mission n'enjikuba kati Yosefi yesitudde ku ssaawa musanvu ogw'ekiro ng'ali mu mmotoka eza bulijjo eza buyonjo nga tetugenda kutegeera mu mmotoka ezimwaddemu Yosefi wasaanya mwabaddemu ne Felix Kulaije n'aba